nango mwana ange yambulako James Mulwana asoma ku Lubiri Senior Secondary School yabula nakoma mula bako nga 3 February nimusindika kusomera okusomera te yasobola kutuuka yo ne hostel te yatuuka yo ngendo kukimanya nga wayiseo 2 weeks ngendo kuddamu okugezaako ndabe nti nsobola okuliziganya naye nampeereza message ku chat ku Facebook nti waliwo abaamutwala Nigeria kati ali Mali era kati nkya agezaako okunoonya kuba alugira n'abeerako ku Facebook nayogerako n'abantu abamu naye tababuulira wawaali yenna amanyi waali mbadde nsaba buyambi